a crime. Anybody who commits a crime in any country whatsoever should will pay the price for committing or breaking the law, including in Uganda. That person they're talking to is not a special person. Who is he to think that he can be above the law, irrespective of where he is? The law is very clear in all countries. You break the law, you pay the penalty. So if he broke the law, let him pay the price. And I would have thought that every single one of you would be jubilating, celebrating that this person who committed the crime is being arrested and is being brought before the court of law. But now it seems you're sympathizing with people. You ask the Turkish why they arrested him. We don't know why the Turkish arrested him. But he was a blogger in the jurisdiction of Turkey, abusing the government of Uganda, the leadership of Uganda. Okay, and as far as I'm concerned, the Turkish must be concerned that his behavior might cause a rift between the government of Uganda and the Turkish authorities. So it is at their discretion to use their laws for anybody who interferes in the relationship of our two countries. We will look at the Attorney General will prefer the DPP will prefer the charges against him. But one of them, amongst others, is inciting sectarianism, inciting abuse against the president. And I'm sure that there might be others that can be brought against him. Or maybe we'll choose at our discretion just to let him go. But let me tell you, anybody who breaches the law will pay for the law. They are not special. You're not special. If you break the law in any country in Uganda, you're not special. You break the law, you'll be punished. And for me, as I'm concerned as Okello Riem, as a lawyer, anybody who breaks the law in any country, and he breaks the law of that country, should be arrested, brought to court of law, put in jail, and the key thrown away. There is nobody who's exceptional. You should be, as a journalist, congratulating and clapping the authorities for enforcing the law to ensure that characters who break the law are punished. This is what you as a journalist should be doing. Instead of praising them and pampering them and making them look as if they're very big. No, criminals should be punished. Corrupt leaders should be punished. Those who break the law should be punished. There's no room, including me. If I was to break the law, I should be punished. There should be no exception for anybody. Understand? So, this, when you're talking Turkey, why do you think it's special? Why? It's not special. There is nobody above the law. Above the law in any country, including Uganda. So if you break the law in the UK and you think, oh, I'm in the UK, and you get away with it, the UK system will catch up with you and punish you. If you're in Turkey and you break the law, and the Turkish authority thinks you're breaking the law, they'll catch up with you. Pay the price. Go to court, be jailed, key thrown away. Report what it was a small issue, and the big issue is not reported. Will it? Yes, but me, I want this one to be the headline. Yes. This one to be number one on the radio, number one on TV. Where's New Vision? And where's Red Paper? Red Paper, Daily Paper, I don't know whatever they call these days. Yes. Pardon? Well, that's what I want. Because I am here today, and they're here, big people today. So these are the issues that should attract the attention of Wananchi. But anyway, let me answer this question, because I know that you'll punish me quietly thereafter. But this question was in two parts. The first one is on His Excellency Ruto was prevented from coming to Uganda. That's the first part of the question, isn't it? Why? But I cannot answer that question, because those things took place in Kenya. He was not prevented by Uganda. We have no authority, we have no powers. Those are the jurisdictions of the Kenyan government. The reason why he was prevented from coming to Uganda, if it ever happened, or stopped from coming to Uganda, if it ever happened, is something that you should channel to the Kenyan High Commissioner, who is here. Because I don't know what happened there. Similarly, if Uganda were to do something and prevent somebody from leaving Uganda or from crossing borders in Uganda here,
district borders, the Kenyans cannot ask why was that person stopped, because that is something that happened internally. So I hope that is clear. We have got no way in which we could prevent or encourage or be part of that event. Number two, Uganda is a foreign policy. Our foreign policy is very clear as the skies, as clear as the water in the glass, is that we do not interfere in the internal affairs of any country whatsoever. We only participate and engage other countries if they invite us to be in their country. So we have no interest to interfere in the politics or the social affairs of Kenya. Kenya is being run by an elected president, His Excellency Uhuru Kenyatta, and is doing a good job. And there's no reason why the government of Uganda should interfere in the administration of this government, or even how the director of that politics is taking place. We don't. Why? Because they do not even, Kenya's Kenya, interfere in the internal affairs of Uganda. We had recent elections, and they wish all the players the best. So, that answers the question. Wagudde wakasattiro mu ggwanga lya Turkey mu bannayuganda abawangaalira eyo abakakalabiza emirimu gyabwe bwe bafunye amawulire g'okubuzibwawo kwa munnaabwe omukugu amanyiddwa ennyo nga munnamawulire ow'ensonga asinga okutuusa amawulire agakwata ennyo ku Uganda asinga okugatuusa ku bantu n'abategeeza ebigenda maaso mu ggwanga Uganda bwe waawo ng'ali Turkey naye ng'ebintu bino biba bimukwatako alina ensonda ezeesigika mwajjaga amawulire n'agatuusa ku bantu bannayuganda bekikwatako n'abadde batamanyi ne mugamanya ono Fred Kajubirumbuye ekireese akasattiro mu bannayuganda abawangaala naye mu ggwanga erya Turkey yabuziddwawo mu kiro ekyolwaleero mu kiro ekikeesezza olwaleero ku bantu abatanaba okutegeerekeka abamubuzizaawo ngawa buli mmotoka ye nemuwambi emunonyi waka wabeera n'emuddusa gye batanategeera n'olwaleero ebadde emmotoka namba 34HZ5980 ena emmotoka eyo yerabiddwako nti yeemu ku emmotoka enonya omwami ono Lumbuye Fred Kajubi n'emujja makage ng'era n'emmotoka eno ekwatiddwa ku kamera enkesi eziri ku luguudo olukyama Fred Kajubi wasula namba puleeti eno yerabiddwako ng'emunonye naye nga kiteeberezebwa okuba nti abamukutte si ba byakwerinda battake sintirwa kuba alina omusango gwe bamukwatidde nedda wabula kigambibwa nti abamuntu abamuwambye bantu ba wano mu Uganda nga basindikiddwa mu ttake ne beefuula bagenze ku mirimu emitongole wabula bo nga missioni yaabwe yabadde yakufuna mwami ono kubanga ye baamwewerera dda ne mu kwogera kw'omukulembeze Pulezidenti Museveni bwe era ayogerako emabega we yagamba agenda banoonya yonna gye bali era nti ateekwa okubafuna nga kiteeberezebwa okuba nti Museveni ne Muhoozi Kainerugaba mutabani we bali mu lukwe luno olw'okuwamba abantu ekiwamba abantu ekiri mu ggwanga Uganda kitegeeza nti basusse balina okukoma bayingidde ne mu nsi etali yaabwe etabakwatako baagala balira okwabwe n'ebweru w'eggwanga eryabwe lye bakulembera kiteeseewo akasattiro no mu ggwanga lya Turkey okulaba nti basobola okuwamba omuntu ne bamubuzaawo mu ngeri eyo eyekiwamba abantu ekigenda maaso mu ggwanga kyennyini kubanga abantu balipotinzeko ku poliisi za Turkey eziri arawundi e Lumbuye wabeera zitegeeza nti tezinnamanyako ku lukwe lwakukwata muntu oyo era bo tebannawulirako nti alina omusango gwavunaanibwa gavumenti y'e Turkey ng'era bagamba bagenda kwongera okuwa ekisoboka kyonna banoonyereze balabe omuntu oyo lwaki awambiddwa era atwaliddwa luddawa ng'ekigendererwa ky'abanoonya abamuwambye bo ekyabwe kyakumuwamba bamutikke ku nnyonyi bamuzize ku ggwanga Uganda ku mpaka basobole omutwala mu safe houses zaabwe bamutulugunye olwaga amawulire gajja abawaako ate nga matuufu olw'okuba nti bo tebaagala boogerako mazima olwo balabira ddala ng'aba bakutte ewaluma nga banoonya engeri y'omusaanyaawo kati basazeewo bamuwambe bamutikke ku nnyonyi bamuzize wano basobole omutulugunya mu ngeri gye batulugunyamu bannayuganda abangi batulugunyizibwa ne baddizibwa ewaabwe nga bali ku bisago eby'amaanyi abatali bannamukisa era bwe batyo tebakomezebwawo wabula battibwa kati nono bamugase ku lugendo lwabo abawambiddwa naye nga wetwogerera gavumenti y'e Turkey etandise ogwayo poliisi eziri alawundi zifunye information eno
era bana Uganda bonna gye bali abali mu ttake n'abali mawanga ab'enjawulo naye nga babadde bakkiririza mwami ono amawulire g'abawa batandise dda okukola omulimu gwabwe genda nga balipootinga ku poliisi ez'enjawulo ezibali okumpi. Kino nno kiraga obunafu obuli mu sekyulite yaffe kubanga bwe muba nti mulina omuntu gwe mwetaaga ne musalawo okusindika bambega bammwe bawambe omuntu oyo ku mawanga gy'ali nga temutegeeza ku gavumenti eyo etwala muntu oyo obudde bwe nemukozesa simanyi kye mba mwesiga kubanga kyandibadde kyangu okuyita mu gavumenti y'eri ne mwogeragizaganya nayo twetaaga omuntu gundi ne gundi mutuuze wa Uganda ku nsonga bwe ziti ne bwe ziti naye basazeewo okukozesa amateeka agaabwe jjukira bwe tebalina amateeka agabafuga beetonderawo agaabwe ne bagamba kino tukyeteekeddwa kikola bwe tuti ate nga tujja kituukiriza kati era enkola gye bakozeemu y'emu ogenda okuwamba omuntu ono bamubuzeewo bamutikke ku nnyonyi baagala mmuzza kuno era mmuzza mu bintu bya mutulugunya engeri gye tuluguyamba na Uganda nga balowooza nti okwogera amazima kubeera bo kubalabisa nga balowooza okutulugunya omuntu kinajja bannayuganda ku mulamwa gwe baliko naye nga nsuubira nti aboogera ensonga ezo eziruma eggwanga bangi nnyo mpozi bonna nga mugendagenda mukwata buli omu gyali naye ng'ekituufu ekiriwo kyekyalumbuye Fred ahoziddwawo tanategereka watuufu waatwaliddwa. Bino ebigambo Museveni yennyini yabyogera mu maaso ng'abyogera mu mawulire n'ategeeza nga bagenda obbano nayo yonna gye bali babahuza akana n'akataano nga yatandikira yeekwasa ensonga ey'okumubika nti ebyo bamu ku baamubika mbu afudde nga tannaba kufa. Omusajja n'abagamba bulungi obutambi bwange bwe nzize nkola bwonna gye buli ku mikutu gyange genda ng'onoonya owuliriza kamu ku kamu bw'owuliramu akatambi konna nga nze njogera nti wafa ojja kuba osobola okunkola kyona ky'oyagala naye bwe naatozuddemu katambi nga nkubika neesonyiwa okola ebyoteekeddwa okukola ebikuyamba kati n'olwekyo kitegeeza nti oluke lwali luwanvu telwali lwakumufuna ku byakumbika wabula balina bingi ebibanyigiriza byaboogerako ng'ate g'emazima abo tebaagala amazima ago boogerweko ensonga lwaki abuziddwawo tulinze kiddako. Gavumenti ya Ttaka bagamba etandikiddewo ogwayo poliisi etandise okunoonyereza ku nsonga zono lwaki yabuziddwawo naye nga tetwebuuza yo embasa ya Uganda eri mu Ttaka simanyi nti oba erina kye yaakozeewo kubanga bwobuvunaanyizibwa bwayo okumanya munnansi wa Uganda abuziddwawo abadde abeera mu kitundu w'ekiti nsonga ki ezimuleetedde okubulawo okubuzibwawo era omuntu yena aba anaava anaatikkibwa okuggibwa eyo okuleetebwa ku ggwanga okukomawo embasa yeno kimanyako nti munnayuganda gundi atikkiddwa n'addizibwayo okwaboobwe kati kyesimanyi oba bano bakiriko nga batandise dda okunoonyereza oba besuulidde gwa naggamba anti era mukama waabwe yali mu lukwe luno kati simanyi kunoonyereza kwabwe okutuuse tujja kuba tubitegeera byonna wabula ng'ekiriwo kimu tusabire Fred Lumbuye tetumanyi waali tetumanyi kigenda mutuusibwako kuba abasajja bamukutte tubamanyi bulungi nti be basinga obutemu mu nsi yonna be bakulembera obutemu mu ggwanga lyonna lyonna tyawo buli ali gyali weereza essaalayo ng'osabira Lumbuye asobole okununulwa mu mikono gy'abawambe bano abeesomye mu musaanyaawo. Amasule kutaka. Sebo ente kateka vijumaji bulungi yo. Iyo kujo uwangwa nenu no. Kubanga guwagama. Tuyagala modern kingdom shipu. Ngate wera videnti. Ensibu ko yeche tucho na uba uwangwa nano no. Ngana manya gweita. Manya gweita Charles Peter. Manya gachi zungu. Ngana haba zungu wenyini ba maguru meru. Manya yago baga samirida. Chofala ntuwali yu unakulibaita olwa heroin. Heroin yu unakulo wa
wakuja guzamizi mungi haba zungu ilama nyagiri itago ni wakubadina ngedina ni hati sirikule embeza nyo katimukuru bwamanga gocharisi pita agama nyagiri itaga haba zungi wakua nga atena baba zungu waga kwa waga kutuma boke njini waga samiri na katilu wachifu wangu wafe mwusiru waza okutuka kuselio temucha kiliza na ngoma moja guzo saba sajia kabaka zivu uzako obuganda butepengkele bulunji echo na uchifudeko mkuru nyeze kuchilara. Ezo zoo company eziweza mauli kutivi mazo ziteka kuo upo kwa kulizo mweba linyo mwili mungo mkula mwilo za jomu tandataba araba kubanga ulichimuachi manye sente zaba sasua okubate mfunu ya ubaka mwono na yeye labu njafuruma inatu njabuli ya bulungi nyo ichilona njano tekeza wasanya karo chali spita maigea mwona ange tomanyia owe tampisi kundi puko ya hama nyiro akasumagize eye ya lida mwona ange ngotuka tv zo nafutu watu zizige sama so nadale zaba dewe ntonotono. Echo kubanti saba sajia kabaka temumola gamo bufuwe obotufu wa ino kulabi kilamu kamera ezikuwate mizimo jitamra na jimira tekia sura kuwa chifana nchabu simbala na kulaga saba sajia infana kubanga mwagala kweka buganda na baganda infana ya saba sajia kabaka chinonyo chilaga obu kumpanya chilaga enkwe zenge chilaga obu mtu obu talibu abu mtu okubanti mujoze omutanda wafe ne mweleka demokrati ni yeo goma binobio namo jabisa sulirangaba bikula na eche ebu zibuwa ofunilamu wa ekyokubiri gwe mu Buganda watuka dio kubanti gwosalira abaganda bonna milioni 8 okudda waguru era gwe kabaka bwatalabe kabantu kumula bakiba kikwatira kuwa kubanga fiba nyitu fe bantu ba kabaka abasobola kubantu mukingiriza sosi gwe ngo muntu obuganda bonene nyo kusinga gwo muntu era njagala wetegereze bulungi nyo ensonge eno ntandi sekwenti ona kurajjo fenda twetegereza bulungi nyo kumuchimbaga nejenja ulo nga tuchimanyi bulungi nyo nti Obuganda yali gwanga lyetongodde lina bendewera lina ekitiibwa kya Buganda lulimba lyoggwanga lina abantu abasukka mu kadde omunaana lulina olulimi n'omukulembeze ow'ennono lulina n'abantu abakkiririzaamu mu nsonga ezo ate nga lya ddembe okwetongola obaka wa Ssaabasajja bwabadde kkirya ntayagalangako Buganda kwekutula ku bitundu bya Buganda bula ndoozo kiwulidde bulungi era njagala okiteeke mu matu okiwule bulungi naye njagala kubuuza mukulu kuvadi ngoluyimba lwa Buganda obekitibwa kya Buganda kikubwa kamera nezijja amaaso ku mpologoma neziga tunuza ku bakungu abazze ku mukolo mwemuli n'omunyampi David Wasajja nga kamera mutunuddemu jobera nti ye maguru nyondo kuvadi n'abanyampi abalabadde ku mukolo ogwo kubanga tukimanyi bonna bali mu nkozo okusanya Buganda bibatuwe mu amabaluwa abantu abalina okujja kumba ku mukolo ogwo abali official temukyasobola baba baluwa kubanga tukimanyi nti n'okuyitibwa olumu okujja ku mukolo gya Kabaka ekadi ezo muzitunda wakati wa milioni 2 ku milioni 3 okuziba wa kati bonna basinga obungi bamuleta ku mukolo guno tukimanyi nti bantu batayagala Buganda ng'ojjeko abatono ennyo abajja olw'okuba nti baagala nnyo Namulondo tukimanyi nti kadi zino zituta invitation cards muzituda wakati wa milioni 2 ku milioni 3 abantu okujja okulabikako eri omutanda nenjagala kubuuza kuvaddinga ekitiibwa kya Buganda kikubwa nga kamera ezikwata bifaananyi ebitambula nebiyimirira oba ezikwata emizimu egiyimirira negitambula zitunuulidde bantu balala mu bwakabaka bwa Buganda kasite ekitiibwa kya Buganda kikubwa kamera zonna ku mpologoma ennaku zino lwekikubwa kamera zibeera mbire zitunula miti zitandika kutunula bantu abataina mugaso songa ate empologoma yennyini oluyimba ekitiibwa kya Buganda yentamu oba yentabiro enkulu ffe n'abaganda kwe tusinzira kyatandika ddi okuba ekitiibwa kya Buganda nga kamera tezitunulidde mutanda kitegeeza mutujoze mutujogedde ddala naye munnange bwobanga oguba musajja munno olekanga mwezi n'akuzza kaami katono okanyomera mitala wa mugga linda kiggweyo ofumitambo obwo obujozi mbukoze ero bukoledde ddala naye okalya ddakaddadda munnange ebintu bino bijja kuddira mbaana bo ebintu bino bikola kiro n'emisana ne mu nkwesoseze mukola mu bitundu bya mujye mbeera n'ebintu bino bijja kuddira mbaana bammwe era bambi abatandika kulede muwulira olulala bwobanga otandika ogamba nti otegeka omukolo tugambire kampuni ezikwata emizimu egitambula n'egiyimirira tebaddamu kukola nsobi yonna kuddamu bw'otatulaga buufu bwa Ssaabasajja oba bwenyi bwa Ssaabasajja nga buli kumpi naye nga tumwetegereza kubanga ne Ssaabasajja bwe yabadde ng'atuwa obubaka obw'amatikkira kamera zaabadde almost mitazi 50 okuva waali kitegeeza ki nga bw'olaba nti omumpembe Joseph Tomasson tamuwakalikiza oba agenda okwogera kamera zonna zimutunuzaamu amaaso era zimbeeza kumpi fo waffe kennyini kiki ekyamutukako kamera zimulwaza zimuyisa bubi
kuwa mwina chimu kweka echo ndo sagala chiru wako njagate kutegeza imu kwebibili wo na yeno biyena bidia kufayo nga bulonji nyo wabili mwako bula nasema sajaka baka bu yatugambi enti yenga ye echa mutuwala mwusikeyo okwe gata kutalo olwali oloku jako abasibira mubwa bwemwali obufuzi obasibira mubwa na ye kati ila na yetu yewunya kuwanji ekitu chiyelwandi na chuna chivunzi na chuchu chifuse chaba mwusibira mubwa yesu ngachi ya kambu deko doboza tegeze abantu abonti ekitu chemukora siche chintu chifuse chetualwani na yasi chintu ya atule takubanga tuwani bale tuwela jetuwela ni mwule mwule nitalu zino osanga abantu abalabandi ze mkulu tuwagana kutegeza wasanya buliwoko lagana na sitani toya wakana na sitani atene mkulu na sitani ya bei nyo okubifundikira nobisa sulira yensonga lwache nda kuzino wena ne wadowa okuogera kukwata tekukwatagana ngye pale ya mukama ure nsonga nti gwe kenyini chakubuseko era ne mviri za kuvudde ku mutwe nti amasanyalaze mwade nete katege gajjako esaba 2 emabega ga 7 saja 5 na 5 yogera era mwachikoze bulungi ekyo kubiri okuogera kwa 7 saja kwa batisiza kubanga sike mwade musubira chi wepondo ngafu batu abasomere barua abasomere banka ruwa mbasa kwa tege denti eno kwa abadde kutuita mulufuti 40 surprise oba kwa abadde okuogera kwa saba sajja okwasudde buli omu amatuna agamba chichichi kubanga tuchimanyi bulungi nyo saba sajja kabaka alino muwandisi owenkalakali ya nowe chama atenga tuchimanyi bulungi nyo mukolagana abantu abo kati gucha kujje enviri ku mutwe nga biwadde osuubira nti empologoma byegenda okwogera si byayogedde kitegeeza empologoma nnamu ewunyiriza buli konna akabyakaliwo neetegera ki ekituufu n'ekirala ani kuva ddi okuva ku bassekabaka ne bassekabaka abayiseeko emyaka abaali bafuzeko Obuganda empologoma ebeera n'omuntu owekifo owekyama akwata ensawo yaayo ombeera ebiwandiiko kuva ddi ng'emisege gye gikwata ensawo y'Omutanda kubanga mu buwangwa bwaffe empologoma tekuluyimbira musege nga bwe nakyogedde jjo emisege mibbi mitemu teginaaba giwunya gitambula giriko buli kizibu kyonna ky'omanyi n'olwekyo mu buwangwa bwaffe obwa Buganda tekikirizibwa muntu yenna aliko omusaayi okuba nti yeeriranya Ssaabasajja Kabaka olw'ensonga ne Ssaabasajja Kabaka gw'olaba oyo talinaako bbala bbi wadde liriko omusaayi kyokola nti buli kaseera aba ategeeza obubaka obukumaakuma abantu bakuma emirembe kati gwe kuva ddi nga omuwandiisi wa Ssaabasajja Kabaka ow'ekyama oba omukwasi w'ensawo mwamukyusizza yafuuse ddi ow'amagye tulabanga okwefungula kususse nga bulijjo bwetugamba nti ssewagaba gy'akoma okulinnya omuti gy'akoma okwolesa obuweerere bwe kino nno kyoyolekedde bulungi nnyo ku mukolo ogwabadde mu bitundu oba mu ssaza lya Kabaka ery'e Masaka nti ssewagaba munnange alinnye nnyo omuti ennaku zino era bw'agyakomye okugulinnya obulimu awo bwonna buli bweru bwefungudde ekiraba n'omuto nti waliwo kyamu kigenda maaso mu Buganda ekyo tujja kitegeera munnange nno nga bw'omanyi nti atali okutambulira ku sibira y'amenvu ffe tutudde gye mukoma okulinnya omuti mweyambule obulimu awo tujja bulaba era ensi ejja butegeera awo nno nsingudde ngenze ku kintu ekirala ngenze bwe nti alright mwenna bannayuganda mwenna bawuliriza kubanga bagambye negenda kukola special audition video lwaleero njala bategeeza nti omumpembe Yoseph Kabasamu Ntano wa Karekezi yaliko omukulembeze w'eggwanga ekimbe ky'embalaza embiriizi naye jjukira awalaza empaka omusajja ono yali badde yawummula dda n'otuviira mu bukulembeze olw'okuba nti akimanyi mugwira asuubira nti essaawa yonna bw'aliva ku bukulembeze agenda kuggulwako emisango egya Nnaggomola mu kino bapulaninga okuleeta mutabani waabwe eyitibwa Muhoozi Kanyerugaba essaawa zino njala bategeeza nti waliwo amawulire agatali meekusifu agalaga nti bano abasajja bapulaninga okuleeta bapulaninga okukyusa mu ssemateeka okukyusa akawaayiro akali mu ssemateeka akategeeza nti munnansi y'ani akkirizibwa okwesimba okufo kyonna eky'obukulembeze essaawa yonna mulindirire singa kinaatuuka abampembe baleeta motion eno okukyusa akawaayiro kano kisobozese omumpembe Muhoozi Kanyerugaba okuba nti asobola okwesimba kubanga tekimanyi lunye Museveni yenyini simu nayo nga tazaalibwako mu Uganda era takkirizibwa tuula mu ntebe eyo wepone mutabani we Muhoozi Kanyerugaba niye yazaalibwa mu nsi ezimu za East Africa takkirizibwa kwesimbawo so constitution ebaagala gikwata mba kikyusa akawaayiro ako nti omuntu yenna naaba tazaalibwa mu Uganda naye ng'abaddemu ebbanga mpawe kaaga asobola okwesimba obutereevu ku bukulembeze bw'eggwanga ekyo nakyo mukirinde nga misa kubanga Reverend Father wabaakedde abawa amasakaramentu n'abawa n'essaala ezigenderako abasembera ne bisembera emisa ne bagiggala kati nno mwetegereze ng'obudde bukyali bwe baleeta akawaayiro kano mmanyi nti kye bagamba kituufu kubanga Muhoozi Kanyerugaba obaka Muhoozi Kanyerugaba
takirizwa dokulira na constitution ya Uganda wa dokulira na entebe yonne nkuru kubanga si muzalo wa Uganda ngira kitawe ebya biri bisingana neba na babiri bombi ekifana nja sensekere bombi bebamu era bosanga tewali njawulo nyenze maso ensonga endala mwena bana Uganda abali mu Uganda njagala mumpulirize bulungi nnyo naddala abali mu kisaawe ekisanyusa bana Uganda naddala ngoli mwana nzaalwa ya mu Uganda ngosisira masekati ga Uganda kituyita Buganda bomanyi nti oli muyimbi oli mukoloobi eno message obaka njagala bugende ebwe mumpulirize bulungi buli eyagenze mu mamboka ga Uganda okusinkana omumpembe era naye nga naye simu na Uganda kale ulira n'owulira ekinyiizo nga kikutakula mbigere abantu abalina ensimbi z'eggwanga bali mukutta bannayuganda bannasi bannayuganda kimanyikiddwa lunye nti omumpembe George Akanda nako Salimu Salimu Sajja Musumali yazaalibwa e Mombasa tuli kukiyi wano kale kankidde bulungi tukimanyi bulungi nnyo nti mwenna abayimbi abaagenda mu mabuka ga Uganda gye tuyita eggulu okusinkana omumpembe eyeyita omunnayuganda Musajja Musumali Salimu Salimu George Akanda nako eyeetisse ettaka lya Buganda n'erya Uganda lyonna jjudde ensimbi omwami onesi munnayuganda terekeddwa dde okuyimira kumpi kyonna ewala ekifo eky'obukulembeze mu Uganda essaawa zino abayimbi gye mugenda eno message njagala egende gye muli ntegezeddwako nti mu musomo gye babasomesa simanyi nti mwali muyingira ekisaawe kino mwasooka kusomesebwa babasomesa ki kutereka nsimbi ezababulako kwogera ku maloboozi ge muyimba ku ntunda yammwe ya muziki oba kubalowoozesa nti muyina okubasomesa okufuga amaka gammwe oba ennyambala oba endya kati mulekera okubuzaabuza bannayuganda information entuufu yiino project gye baagala mu driving bamuva eggulu kusere ze mwafunye muyina okutandika okutunda ekifaananyi ky'omumpembe mu Hoozi Kanyirugaba era ekyo mugenda kikola ate akikole oyinza okubanja ojja kifuwa ng'okiza munda ekirala kiikino abasajja bano baali babanoonya dda okubafuna nga tebalina bye babafunira emmere gye muli eggulu eyo n'ebyokunywa bye muli essaawa zino bagamba nti okalya dda kadda dda naye mubirye empola ekinaavaamu mujja kiwulira era bamwalozezza nako okuki ekiriba mu mmere gye muli abitundu ebi mujja kgenda nga musikondoka mpaka nga zino Volkswagen ezisikira emabega era mujja kitegeera nti abasajja baali babateega dda nga tebalina bye babafunira kati mujja kifuna ddango likeerinnya simanyi nze sebunya simanyi nze mayanja simanyi nze ani baali babateegana tebaana babafunira kati mujja kitegeera nti yabalule esiridde bino byange era mujja bitegeera nge yabalule maze okusiirira so ekyo mukibeere nga mukimanyi nga nfundikira ekigula luggi ntandika omukolo mutuufu mwenna ebintu bye mbagamba mujja bijjukiranga era mujja bijjukiranga lunye ero message njagala egende eri bannayuganda mwenna abasangibwa mu kitundu kya Buganda sigana muntu kola kyoyagala naye waliwo omupango zisabyalo abasajja bano bakimanyi nti emundu bwe bagikozesa ereekaana nnyo esika amatu g'abantu okwetoola ensi yonna bafunye omukisa gwa ssennyiga 19 okuba nti basobola okukozesa enkola gye bakola ey'obutwa okusanyawo abaganda n'obakendeeza mujjukire banyine enteekateeka ekola kye tuyita constitution caps mubiseera ebisinge bya Buganda mubitundu ebisinge bya Buganda okubajja ku mataka naye gikuba n'egiremesa kati baagala bbawa kye tuyita okubagema n'eddagala effu mu Buganda mutandika okutuka omu ku omu mpaka lwanaakendeeza ennamba gye baagala njala bagamba okugema kuno kwonna kwetoolodde mu Buganda teri kitundu kirala kya Uganda kye bagemba mu bantu okujjako mu Buganda era mubawulidde ng'olwali bavuddire bagamba nti okukkiriza okugula amasomero wandibanga buli muyizi yenna agenda kugemebwa mujjukire buli mwaka obuteeka abayizi mu ggwanga oba mu Buganda abaana bano betuzaala abatuva muntu nga babeera wakati w'obukadde obusukka obubiri oba ku busatu nga basoma watya ng'obukadde buno bonna babugenyi nga tebukyalina future mu nteekateeka yaabwe gye mutalimanyi jjukira baaleeta dda engema gye bagema abaana ab'obuwala okuva ku myaka 16 okudda waggulu nga bagema kansa omwagwa ku nnabaana kitegeeza ki mwakigoberera mu kifo kye kitegeeza kati mwenna bagenda okukkiriza bagema abaana bamwe kimanye nti mwazaalira bwereere era eyabalula ejja kuba esiridde bwe ntyo nno nga nfundikidde ekigula luggi njala tandika n'eddoboozi lya Ssaabasajja Kabaka eryejjo ndibaddiremu abatawuliwulidde message mugiwulire bulungi nnyo ndyoke mpite omukungu gwe twayise naye olwaleero message obubaka bwe buno kubanga ffe tujja kwetambuliza nga bwe kisoboka message yiyo twebaza omutonzi atuwadde obulamu okutusobozesa okutuukiriza obuvunaanyizibwa eri abantu baffe tusiima nnyo mwenna abakoze
wana shewa okuimiriza obwa kabaka naddala mu mbeera gye tulimu ey'obutasolooza musolo ate nga ebyandivuddemu ensimbi okuyimirizaawo emirimu gyaffe tebinnatuddizibwa twebaza bannaffe abali mu masaza ga kabaka mu nsi ez'enjawulo olw'obuwagizi obutali bumu mwebale nnyo mwebale eddala twongera okwebaza abantu ssekinnoomu n'ebitongole eby'enjawulo ebitukwatiddeko mu kulwanyisa obwavu